Byomuwendo ebifuula eby'obulambuzi mu kabweefube ow'okutumbula eby'obulambuzi mu ggwanga bw'abadde aggulawo olukuŋŋaana lw'ebyobuwangwa ku wooteeri ya Fairway mu Kampala olwaleero. Minisita Bahinduka ategeezezza nti waliwo ekizibu ky'abantu okusaanyawo ebizimbe ebikadde ebyandikoze ng'ebijjukizo. This gathering is both timely and necessary. It comes at a moment when Uganda's urban centers are experiencing unprecedented transformation, driven by infrastructure expansion, demographic shifts, economic ambition, and global environmental pressures. Yet as we pursue modernization, we must ask ourselves a critical question. Can development occur without erasing the very heritage that defines us? Urban heritage is not merely a collection of old buildings or historical sites. It is a living. Our streets, marketplaces, religious spaces, and neighborhoods are repositories of identity, continuity. Onera agamba nti ebibuga bingi tebikyalina bizimbe bya byafaayo ekiviirako abato okubulwa ebifo kwe bayigira, n'ategeeza nti buvunaanyizibwa bwa buli muntu okukuuma ebizimbe bino si gavumenti yokka. In sustainable development, while the second emphasized culture as a tool of empowering communities. However, despite these advances, architectural heritage in urban areas has remained insufficiently integrated into national discourse and planning frameworks. This trend is not merely a cultural concern, it is a developmental challenge. When heritage is erased, we lose not only our past, but also valuable opportunities for tourism, education, identity formation and sustainability. Dr. Jacqueline Nyirakiza Besigye, Kamishona w'amakaddiyizo, agambye nti okuddaabiriza ebizimbe ebikadde biddaabirizibwa olw'okuba ebisinga tebiri ku mutindo kyokka nga byetaaga okukuumibwa. Kuddaabiriza ebintu byaffe oba ebizimbe tubiddaabiriza kubanga osanga nti ku bizimbe ebimu bye tulina oba bye tuze nga tulaba, osanga nti ebimu baabizimba nga tebyalimu simenti oba tebyalimu misumaari, so kati n'olaba nti bituyigiriza gye tuvudde ne weetuli na gye tulaga. Ono agambye nti balina ebizimbe ebisukka mu 300 bye balina okuddaabiriza, nti kyokka baagala kusooka kufuna lukusa okuva eri bannannyini byo, nti kyokka singa bannannyini byo balema okubifaako, gavumenti eba yaddembe okubyeddiza. Ku lukalala luno lwe tulinako sites eziwera 309, tulinako ebizimbe ebimu naddala ddala wano mu Buganda. Tulina Kasubi Tombs kye kisooka kye tukoze wamu ne Buganda okulaba nti kizibbwawo nkadde, kati tuli mu kugezaako okukwatagana ne bannannyini bizimbe okulaba nti bino bizimbe bizibwawo ate tebisaanyizibwawo. Kyekiva ne leero olaba nti omwaka guno International Museums Day tugituta ejinja tusobole kukola community sensitization kubanga ebizimbe bino byonna twabidocumentinga ate tubirina tumanyi bwebiri, kati tugenda nga tutegerera bye babikozesa material and design byonna tugenze nga tubidocumentinga. So kati omulimo gwe tulina first okukwatagana na bannyini bizimbe kubanga akti yaffe egamba nti nannyini kizimbe bw'alemererwa okukirabirira then tulina obuvunaanyizibwa obw'okukirabirira oba okutekinga over. Anthony Kakooza ategeezezza nti ebizimbe ebikadde biyamba nnyo abato okumanya ebyafaayo. Ebikadde ebirina story nga twagala kulaba ngeri ki gye tuyinza okukuuma ebizimbe ebyo bireme kuggwawo okuba okwononeka, kubanga ebizimbe ebyo binnamu engeri gye biyinza okuyamba abaana baffe okutegeera gye tuvudde. Sentamu Moses yakusakidde eggulire lino Crack TV amalindirire.